NBS Amasengeje gavumenti egamba nti yaakutongoza ebibuga ebirala bitaano omuli Moroto, Kabale, Entebbe, Nakasongola ne Wakiso mu mwaka gw’ebyensimbi ogujja okusobola okutuusa empeereza yaayo ku muntu owa wansi ate n'okulaba ng'enkulaakulana eyongera okunnyikira. Bino gavumenti ebyanjulidde mu lukunŋŋaana olusooka mu nteekateeka y'embalirira y'eggwanga ey'omwaka 2025-2026. Omutendera ogusooka ogw'embalirira y'eggwanga lwe lukunŋŋaana luno olutuulwamu abakugu mu gavumenti, ebitongole eby'obwannannyini ne bannakyewa. Minisita omuwanika Matia Kasaija yeeyambisizza olukunŋŋaana luno okwanja gavumenti by'enaasimbako omulaka mu mwaka gw'ebyensimbi 2025-2026. Rethinking the reform of the pension sector, insurance and capital markets, e.g. infrastructure bonds, to unlock the huge financing potential. Mu nteekateeka y'embalirira ekubaganyiziddwako ebirowoozo, gavumenti yaakussa nnyo essira ku by'obulimi, okwongera omutindo ku birime, eby'obugagga obw'ensibo, science ne tekinologiya, enteekateeka zaayo eza parish development model, emyoga n'ebirala. Wano era gavumenti weeyanjulidde enteekateeka yaayo ey'okulangirira munisipaali ezimu okufuuka ebibuga ebijjudde. Ku zino kwe kuli Entebbe, Moroto, Kabale, Wakiso ne Nakasongola. Tewerabira nti Nakasongola olwedde erimu ekitebe ky'amagye ate ng'erina airport eyali ezimbiddwayo ng'erina ne tamino nambirira zirwaniwe ez'ennyonyi olwedde mweziri kuddaabiriza buddaabiriza. Ekibuuzo ekiriwo ekyebuuzibwa nti enaasobola etya okubiteekamu ensimbi nga n'ebibuga ebiriwo biwenyera. Omukugu mu byenfuna David Walakira ebigendererwa bya gavumenti okutongoza ebibuga ebipya abitankana. Ebibuga eby'enjawulo ebyateekebwa okemabega biringa bu trading center really. Ate oddemu ogatta ku lisita endala okukubeera nga kugumaaza kwagala kwogera bigambo binyuma naye nga atabiri mu nsa kiryawo. Mu bubaka bwa Pulezidenti Yoweri Museveni bw'atiise Ssaabaminisita Robin Anabbanja alabudde nti gavumenti yaakubeera nkambwe ennyo ku bateesiteesa abakulu mu ministre zaayo nti baakuvunaanibwa ku nteekateeka za gavumenti ezitatambule bulungi. I repeat, line ministers who are supervisors and accounting officers are going to be held accountable to deliver on these areas. Failure under your programs shall be held against you. Hakim Wampamba, NBS Amasengeje.